mbalamusizzaako mujye baleko nsubira muri bulungi. Ebintu bikyagenda maaso n'okubanga byononekera bannaffe aba people power, His Excellency Bobi Wine. Olunaku lwaleero Bobi Wine ekintu akikubye all way round, akikubye okuva gye yatandikidde yonna manaafa, Iganga, Budaka, yonna omusajja yakedde kwetandika biraato bye n'okwambala bulletproof. N'agenda nga majemaje mu lutalo olw'okunoonya campaigns, olw'okunoonya obululu. His Excellency Bobi Wine ennyambala gye yayambadde mu agirabye yabadde yabali bannazzi bali abakolamu, ng'agamba nti akooye okurisikinga obulamu bwe okubuteeka mu matidda anytime, asobola okufuna aid esasi, asobola okufuna kanista, asobola okufuna ekintu ekikyamu ekiyinza omukuba, olw'okuba nti embeera mwe bawangaalira currently ey'okunoonya obululu mbi nnyo. Basi bayita masasi, basi bayita mu zita rubber bullets, basiba mu myonyo myereere, era ne bangi bakubiddwa muzempalaba, era ne bwe nenyina zasimantuka emikebe egy'enjawulo. So omukulu ono mwategeere nyama gye yayambadde yabadde eri ekirobadoba style. Wonna we yajja bulletproof nze naawe bannabyabufuzi tebatudde. Naye gensembye okuwulira akawungeezi genda binako nga RPS o Asimu ow'embaale okusinziira ku byempuliddeko agabaddewo nti Bobi Wine yagaaniddwa okwaccessinga any hotel mu Mbale district, yagadde okusula mu hoteeri yonna mu Mbale district nga bablokinza amakubo gaabwe baadde bagenda kwebaka polisi nga bakiise eggaali. Kyetunaba okumanya updates ezisembyeyo oba finally basobodde okwebaka oba bagenda kuddamu ebyemijeera. Jjukira emijeera baabagaana okwebaka mu hoteeri era baasula ku kkubo. Kati n'olwaleero tusembye okumanya obudde balako badde bukyaliriko, esaawa zibadde awo mu bbiri n'ezidakiika ezigwamu nga gafuluma nti Bobi Wine takkiriziddwa kwaccessinga ki hoteeri embaali. We njogerera obudde bugenzegenzeemukko esaawa zisobola okuba nga ziringa mu nnya n'eddakiika ng'ana, tetumanyi oba oluvannyuma bamaze ne baaccessinga rooms mwe bagenda okusula oba bisigadde nga bwe byali oba nga byoyiro. Mujjukira ebyali emijeera asula ku kkubo omukyala Namala bwe yabagaana okuyingira hoteeri z'emijeera. Kale nno ezo ensonga za His Excellency Bobi Wine bwezitobwe zibadde. Ntegeddeko ndi ne channel endala Facebook page emanyikiddwa nga Ekyoto International, eno y'emu ku media avenues ezikozesebwa aba people power okuyisa mubaka. Yabadde hacked, mujjukira basoose ku hackinga eya Ghetto TV ne bagideletingirawo, era aba Ghetto TV ne bangwa ne bagula page ekiro mwe bali mwena aba good page mwakoze omulimu, era page olwaleero nefunirawo ba followers bice ngeza okugira nti ngeri emitwalo ena n'ekitundu abakagizisubscribingako, era obeda ye streamingawo akayina owa His Excellency Kyagulanyi. So n'olwaleero ntegedde kkooti Ekyoto International naye bakihakinze bagibatutteko. Kale nawe tuli mwebale nnyo kubanga mutugoberera, naye mushiyalinga obubaka buno ate katusubire banaddamu ne bagulawo channel endala ne basobola kubanga baddukanya emirimu. Kale bino byonna ze zimu ku hardships ezigenda maaso mu kampeni za Kyagulanyi Center. Mwebale kutugoberera.